Olunaku lw’eggulo emirambo egitaliko bannannyini gyaziikiddwa mu kitundu ky’Erukooki kisangibwa e Kasese, wabula ng’omuwendo gw’egyo gyonna egyakaziikibwa gulabika nga gutankana n’omuwendo ogw’abantu poliisi beegamba nti be bafiira mu kulanagana okwaliwo gye buvuddeko. Olwaleero omwogezi wa poliisi Andrew Felix Kawes avuddeyo n’annyonnyola lwaki emiwendo gino girabika nga gikontaana. Abantu bano omuwendo gwagenze gweyongeramu kubanga abamu twabasanga bafiira mu bitundu ebirala, osanga bwakubwa amasasi tebafiira mu bagenda babajjayo, omuwendo ne gweyongera ne gusukka ku ogwo gwali guwereddwa minisita. Mu lukungaana luno poliisi era mwetegereza ng'emisango emipya bwe gigenda okuggulwawo ku omusinga wa Rwenzururu Charles Wesley Mumbere era nga mu gino mulimu n’ogw’obutujju. The current charges are quite many, ranging from terrorism, murder, attempted murder. There was a lot of destruction of property and arson. All this. Bo abakwatibwa mu busamba tukwe Kasese bali 136 era nga nabo bakusimbwa mu mbuga z'amateeka obutasukka wiiki eno. Bakyali mu buddukulu bwa poliisi naye nga tukola ekisoboka kyonna okulaba nga wiiki eno batwalibwa mu kkooti era ajja kubeera mu kkooti emitundu by'e Kasese. Kimanyiddwa ng'ebiina by'obwannakyewa saako n'abaludde oluvuganya gavumenti bwe baludde nga basaba gavumenti esimbe abantu bano abakwatibwa e Kasese mu mbuga. Soyal Mugabi, NTV, Akawungeezi.